The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Dakika ziri 28 zeza kayita ku ssaawa emu yakawungezi k'olunaku luno olwaleero ansooka okutuusa okwetonda okuba nti tuluddewo okutandika programu yaffe nkujjukiza nti ebitandika ssaawa emu mpaka ssaawa 3 ez'ekiro naye olwaleero ebyuma bigenze ne byecyangacangamu ensonga lwaki tutandise kikeerezi naye nga bwe tuli okuba nga tukuweereza era tugenda kuba tutambulira ddala mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Ababuuzaako amanya nze Omubejjaluwedde Lilian era nga program joli mukulaba bagiyita Voltage ebeerawo olunaku lwa Monday n'olunaku Olwokutaano ebeera ssaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nga tugayagaya mu nsonga ate eziba zigenze maaso mu ggwanga Uganda nga tutunulira awamu n'ensonga endala omuli eddembe ly'obuntu omuli ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda omuli ensonga z'abavubuka na bingi nnyo ate byotasaanidde kubeera nga mukwano gwange osibwa mu program eno ebeerawo olwa Monday n'Olwokutaano
okuva ku ssaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Era nyongera okubajukiza bamikwano tetuli ku mainstream media wabula tuli ku social media era nga programu yaffe ebeera live ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda. Ebutuka ku Facebook page yo search engine tekamu The Alternative Uganda ojja kubanga mukwano gwange otufuna bulungi nnyo nyini ddala liking a page yaffe ate era otufollowing onyige n'akadde ka notifications nti buli bwe tubeera live ofuna notification ekutegeeza nti tuli live nomanya program kije tuina na nsonga ki ate aze tuba tugenda okwogerako ku lunaku naye nga mbandiza nnyo bamikwano ambandiza nnyo nyini ddala ka internet kekwatakwatamu wano na wali naye tugezaako okulaba nti tubaweereza ate ekyo ekisingira ddala kyemuba ate amwetaga okubanga mumanya fe otule kubanga tubaweereza awamu n'okusomesa eggwanga Uganda okutwaliza awamu era kyenva mbaniriza nnyo abatulabira mu ggwanga Uganda n'ebitundu by'eggwanga ate era ebyenjawulo. Tugenda kuba tutandika butereevu olw'okuba nti tutandise kikeerezi. Tugenda kuba tugenda ewa bagenyi baffe babuuze ku batulaba then tutandike programu yaffe mu butereevu naye nga olwaleero nsonga ki gye tugenda kuba nga tutunuulira. Tugenda kuba tutunuulira bimu ku ebyo omukulembeze w'eggwanga byeyogeddeko oba bye yatadde esira omuli ensonga ya democracy ate era n'ensonga ya economic growth mu ggwanga Uganda. Yayogedde ku bintu bingi nnyo naye nga ebyo byebimu ku bye tugenda okuba nga ate tutunuulira mu bimu ku ebyo bye yayogeddeko. So katugenda butereevu abagenyi baffe be tulina mu studios babuuze kuba tulaba ate beeyanjule then n'oluvannyuma tugende mu maaso. The Voltage ye program gy'oli mu kulaba ngenda kuba ntandikira obuuyi buno ku mukono gwange ogwa kkono olw'ensonga nti omwami gwe tulina ku mukono ogwa kkono oba gw'olabira ku mukono gwo ogwa ddyo olunaku lw'emanda teyasobola kubeera naffe olw'ensonga ezimu oba endala naye nga olwaleero waali era tugenda kubanga tugayagaya mu nsonga zino wamu ate naye sebo tusanyusa okulaba. Kukyalo Apabina mu Lukago Ruzira. Bino byenjogera ku Voltage bya mutwe gwange tewali kibiina kibintumye mbyogera nange nga bwe mbiraba siriiko mandwa ku mutwe siriiko mwoyo mutukuvu kubanga wabadde wano engombe egamba mbu waliwo omulenzi omwe mabegakaawo mbe mandwa z'ebyofuzi zibadde zitambulira ku yanze siriiko mandwa ya muntu yonna byonna byenjogera bya mutwe gwange nange mbyogera nga bwe mbiraba n'okusinziira kwe nayigirizibwa neyanziza nnyo okunkyaza. Tusanyusa okulaba mwami Mayanja katusale tudde obuyi buno ate omwami gwe tulina naye abuuze kuba tulaba ate era n'oluvannyuma tugende mu maaso. Tusanyusa okulaba nange nsanyusa okunkyazaako wano ate era erinnya Robert Ndawula Katongole abatulaba mwenna webale mukuyita mu wiiki kyatambula abasalidemu emirembe mwebale nnyo abafuddemu essanyu mwebale nnyo era mwabafunye essanyu tubalaba mukulikeeyo mukulayira era kimanyi yalibadde ne big story olunaku olwaleero nti tuli mu big week okuba nti twafunye omukulembeze omupya twafunye omukulembeze omujja mu ggwanga Uganda. So abannayuganda mwenna abayozaliza okufuna omukulembeze omujja era omukulembeze omupya alina idea ezigenda okutwala eggwanga lyaffe mu nsi ensuubize tugenda middle income state. So n'olwekyo mutuule entende abagalira wano mu Uganda nabagalira ebweru mwenna mutuule entende wano wetuli tuze okufuna otuwabula otuba tulina otukozeemu ensobi naffe tuli ready okuwuliriza obanga waliwo kyobadde otugamba. So eggwanga lyaffe ligende hamone ligende mu maaso. Magenda kuwuliriza mu kisanja kya Tibahabulu ekipya. That is interesting. Naye nga tusanze okulaba mwami Kyaguba Katongole kulikayo nnyo mu kulayira omukolo waguliko mu maanyi. Naliwo era tewali asobola kunimba buli kimu nga bwe kyali nakimanya buli kimu ekyaliwo nakitegeera. So nze mujulizi nti tulina omukulembeze omujja mu ggwanga Uganda. Era oye naye yagamba nedda kino tekyayikuba yatonnya abadde tewali nkuba kumanya tulina emirembe era enkuba yali esuubira okutonnya teyatonnya. Museveni ono omusajja ayine nsubira ne Katonda akimanyi
Museveni alina emirembe gye twalabanga enkuba teyageza yadde n'ogegenyaako nti etonye abantu abaali awo bonna abaali batudde mu pavilion n'abaali batudde wali mu ekisaa kyonna ng'abantu batambula bakomando baffe ne bajja ne bagezesa enyonyi zaffe ne zigezesa buli kimu ng'obwengula bulungi olunaku lwalunyivu nnyo era abaaliyo mbeebaza era mbakulisaayo n'abo abataaliyo ffe twali twabakiikirira buli kimu kyali miraala mugume mutule ente twabazigera kutijjula emunebakuba kibooko ng'enkeera kulayira balina ebizibu byabwe lwanze nga tebankuba bakuba abantu emikono saabira abamunaye bakuba nti nsubira tonaabana ku mukyala gwe bakuba babamukuba waya ndoza ne batwaliramu ebbeere ng'ani amukuba baffe bano abalwanisa gavumenti tewali asobola mukuba kwegamba ka video kali ka bulindi yamukwata video ng'omusajja ng'omusajja yeetonda agamba banaye mutusonyiagamba omusirikale ndimukuja nkukube naye nkwata video ekyo tolaba kirealistic mu ggwanga tobalazira mu nsonga zino omukyala yafuna obuvunde era ng'agamba nti bw'anaaba tasobodde kuzaala omusajja akyere ng'agamba alina okufuna justice kwekyo bagenda ku footage za cameras bamukubanga kamera weziri omukyala yali mu ddwaliro nakwata ka video bulungi nga n'owamagye naye ayimiriddeawo yali azze kwetonda kuba nti yamukuba owamagye yali azze kwetonda olwo namukwata ka video mu process y'okwetonda namugamba olaba omukubye nze naze n'ebbere lyange lirino lizimbe naye bwe naafuna obuzibu kitegeeza nyina okufuna justice owamagye ani yamusindika agere yetonda President Museveni yalabanga kyeyakola si kyamuntu okuba otya omukazi amagye siga kyetwala nti nze wemba nkoze omusango nga amuline gyendi mukola eya deployment omukyalo oyo bwe yabadde anyonyola story ye yategeezeza nti yali ku booda omukyalo omu wa military n'abagamba muve ku booda it's past curfew time ababoda zesaawa zibalina okukolako ziyiseeko so bwe yavaako mu process ndowooza ey'okukwata oli oba baali balwana bakyali ki naye omuggo ne gumuzingiramu n'akubibwa kulaba ebintu ebimu tubuzabuzibwa era omwami najja okwetonda era mukyalo oyo n'agamba omwami oyo baali babaganye okukuba abantu because baali beetaaga bwetazikugamba abantu iyo omukyala yali akulangaani okujja okugamba nti kanti asowa bodaboda kubali kukujjako pikiira yali akulangaani nze bwe mantudde ku bodaboda ne bagamba omanyi bodaboda bwe gibanga emigo gigenda kutwaliramu okuluuti nedda wegamba nti omanyi last time twadibetinga ku kintu keeping law and order nze mba nfudde eri nekugamba omanyi this is time wosuppose okuva ku boda tesaana kutambula kubanga nekitegeeza tewaliwo ab'emmotoka bavuga past curfew time when you have a reason n'ababoda balina ensonga traffic yali mungi by the way on that day abantu abamu ne basalawo okukozesa bodaboda babagamba munyuke saawa 10 owa bodaboda akugamba zesaawa zakolerako because bali bwe baba banyuse ye zesaawa zakolaki zesaawa zakoleramu omanyi gyobeera wala nyuka saawa 10 bwe kiba nti omulimu gwokukuta saawa 12 nze wenveero neŋŋamba bannaye boda gyendi mufuga yange mbadde nva ku mulimu nene taxi zetulinazo nyenenyi tesobola kumalawo bannayuganda tetugenda kufuna kiddagala bairawe ebibuuzo bino byetuli mukuddamu kati tetugenda kufuna ddagala lwaki ono omukyala yali mu ddwaliro ng'alina ne vidiyo emukwatirwako omuntu aza okumwetondera eddagala tetugenda kulyanukula reason nti ffe kyetumanyi omusirikale waba yakuyimiriza gwe omukyala otudde ku bodaboda n'akugamba nti munnaye va ku bodaboda eno obudde its past time obudde bw'omuntu okutula ku bodaboda n'ovaako gwe omukko omusirikale si mulalu okuva eri otandika okukuba bannaye tebakuba nti abasirikale baffe kyokulaba balifuula Uganda People's Defense amagye gali tegalabibwa bantu nga geekweka kubanga twali tumanyi babeera mu nsiko nga babeera mu kulwana ntalo President Museveni n'agamba amagye gajje gafuke magye g'abantu galabibwe kati owa bodaboda wekubuuliza mwami Kyagwa twetaaga amagye mu kibuga Kampala nga poliisi weri because bwe kiba nti amagye wegali kiba kitegeeza nti poliisi yaffe ennafu erina byetasobola kukola there's a much more relationship between
army and the police. Okay. They are all under one umbrella, under one commander-in-chief. Therefore, if that relationship is there, we can give them a benefit of doubt that if they can closely work together, what next? So, LDU. Bali under one command, under one commander-in-chief, one. Police. Bonna bwekasitomanya nti oli mukwata mundu you under one command ya omuntu omu akuvunanyizibwako. So that means police yaffe ennafu yeetaaga amanyi okugiyamba. No, but tuyinza okuba that's the reasons why Uganda is recruiting every year kwongerako ku namba y'abasirikale. Kitegeeza poliisi yali batono ku population tetulina ne population yaffe eyagoinga astray. Nti beetaaga okuzza nga tubabuulira by train. By the way, let me tell you, we have three types of people. Tulina ba idiots, ne tubeera ne ba citizenship, ba citizens, ne tubeera n'abo kati n'abo ba tribalistics. Kati bw'otunuulira ba idiots beebo boolaba nga beetaaga poliisi emubeereko buli lunaku emucunga. Ate be abasinga n'obungi by the right now. Kuba era kyetwetaaga kugamba nti we multiply on the number of police, on the number of security, tuongereko ku magye, tuongereko ne ku bapolisi baffe basobola okumanaginga the number of idiots that tulina. Very national kubanga idiots is a Greek word. Tekitegeeza muntu omusiru nnyo. Naye kitegeeza oyo alaba ekintu kifuulana ng'enti wano tebasobola asuulawo kaveera ka kasasiro. Lwa nti wali kasasiro ye n'akwata akaveera n'akasuulawo wano tebaliira wano bw'oba otambula tosanga muntu nga apakinze bwati gwe n'ovaana ogamba lwaki n'akyusaamu waba mu ssomero y'oyo agamba nti musomesa n'osomeseza birala kale emikope kwegamba those the idiots betutunuulira. Okay, mwami Kyagulanyi. Kati bwesanga omutuuze ensonga y'aba idiots njagala ogisimbe kakati tulina obudde butono olw'ensonga tutandise kikindi. Naye njagala tutunuulire okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga. Naye okay, obudde tubulina n'ebyokwogerako webiri. Tuyinza okunoonya kiri ng'ekituufu tukirese emabega. Oyo omukyala munnaye yakwata vidiyo n'agamba nti bwankuba n'atandika okumulisa nti kubanga bannamawulire bayira kansokere come back to you. Bannamawulire musanga mukavalinge ng'ekintu ng'okolabira ddala it's a genuine issue to cover. Mwami Kyagulanyi, olinga yisaamu amaaso videos zino ezikwatibwa. Waliwo video y'omukyala wa poliisi eyakubibwa. Video eyo yasatulating yali simu yasatulating on social media. So kyagala okutegeeza that one was the time of emergency. Neno time ya emergency. Omuntu akubiddwa, omuntu afunye obuvune obw'enjawulo. Omanyi bameka wana bodaboda ze bakwata nga it's past time on this road. Of which bulijjo zikola. Era that day omanyi bameka bodaboda ze bakwata on that day. Because ezakakwatibwa mu bbanga. Did you take time as a journalist to gamba nti let me count the number of bodabodas ze bakute on this road wembadde? Do you know the number? Olowooza lwaki abaabo bonna tebategeerekana muwendo gwa bodaboda gwe bakwata? The idea was ekyali ekipange ekyaliwo nga kipange kityango omwami Luuko Weesigira agamba bakwata bodaboda ezisoba mu 107. Kiri kyali kipange ekyoyo omukyala ogamba nti omusirikale nkubuuziza omusirikale yeetonda tali kyetwala nti kanyimuke. So kitegeeza n'omusirikale bapanga mu kamanda we yaliwo. Mwami Kyagulanyi, ensonga eyo tugiveeko. Tutunuulire okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga ku lunaku olw'okulayira. Bintu ki gwe byewagenda nabyo byolaba nti bwe mubanga ekisanja kino kitandise bino bye mugenda oba okutandikirako? Bintu bingi president yayogerako. By the way, ekintu kyasinga okunsanyusaako kiri kimu kujjawo ba middlemen mu government institutions nakugamba nti abo bonna abalowooza nti we don't have by the way eggwanga yaffe erina democracy. Abo bonna abalowooza nti are going to teach us democracy bo bakola byabweru because our country is secure and democratic. So betugenda okukola president yagamba okujjawo middlemen, meaning
ne corruption egenda kukendeera. Amalwaliro gaffe bano abali babba eddagala nga yo wagula eddagala portion y'emu agitwala mu famasi ye nga muganda wange olunaku lumu yangamba wano Mayanja nti famasi zijjudde ewandegeya kitegeeza basindika emulago olutuukayo ng'eddagala teriimu nga baali bamudda nga bayiteeka mu famasi zaabwe wandegeya gwe ne bagamba nti genda mu famasi bweti bw'ogenda okusanga eddagala lino erisobola okuyamba. Kati ebyo enguzi nasobola okulwanyisibwa mu ggwanga Uganda. Era ekyo kyetugenda okukola kozi gwe nange ne muganda wange Mayanja ffe tulina okulwanyisa enguzi we tuli. Gwe olaba ekintu nti ono akoze kino naye kyetaaga okubanga tukirwanako. Kubanga enguzi togamba bugambi nti olwokuba nkuto 10 n'endukuwa nti ompe kiri ye enguzi yokka. Baye enguzi egenda beyond bwekyo nti twakuwa sente okola lino ekkubo okuva wali mu junction okutuuka ku junction ye Kansanga nga otugambye ogenda kukola ekkubo ogenda kukozesa $2.5 naye oteekeko layers 3 eza tamak ogende okole kino ne kino ne kino oteekeko pavement oteekeko kino naye ku ebyo byatugamba byogenda okukola kiki kyokozeewo. Era batugamba oluguudo ogenda lumalira mu myaka 2 oteekinze emyaka 4 tonalumala. What went wrong? Buli omu ave ye type of enguzi edelayinga ebintu ebimu ogenda mu maaso so nga byali badde bisobola okukolebwako within a specified time gwekenyini gye weesaliddeko n'ogamba kino ne kino ne kino nga bimaze okuvaawo meaning nti mmaze okunsasula sente zigenda okukola lino ekkubo tewali kirala kigenda kunemesa kankole bwenti. Notugamba nti amalwaliro president yagambye bagenda kukozesa kati right now ogundi IT minister of ICT era kati agenda okuddako yenna agenda kubeera nga amanya nti bano minister of finance yawa minister of health center west okupurchasinga amalwaliro eddagala okupurchasinga ettaka kuzimbako amalwaliro ebintu bigenda beera mu system nga bagamba nti oguze eddagala lya AstraZeneca ogenda gema abantu emitwalo milioni 5 ez'Abannayuganda era eddagala buli ddagala ligula sente meka? Is it eri ku world market? Is it the price at the world market? Oba bwe weetereddewo price zo so bwe tunagenda mu eyo enkola ndaba nga tugenda kuba tumanya nti buli kimu kiri systematically made and clear to everybody. Bannayuganda nakati bakyebuuza sente za COVID-19 zaalagabwa n'ebimu ku bintu ebyaweebwayo because ebintu ebyaweebwayo byali bingi naye bannayuganda bafunako bintu naye naffe tubeere sinsiya webanga babuzenga ebyala nze bwongamba nti twawaayo sente twakusondera sente ogende owasa omukazi ojenja n'ongamba nti munaaye twakuwa sente zaffe ez'omukazi omukazi gwe waleeta nga si ono gwe watusonda balaba ebintu byemututte ku mukolo ne bamanya nti twasonda ente bwe tulaba nti tuffe twalaba twabirabanga ku TV tusonze tubadde mu meeting tusonze entebe tutuuse ku mukolo tetulaba nte tetulaba oguze oleese obubbo bw'ennyanya 2 ne green paper naye nga tusondeza obukadde nga banne bemwasonda Bannayuganda okugenda nze nga munsondera ngenda enfuna omukyala byebyo benakozesa okusasulako entemu netuwa abavubuka nkugambye tusonze netuleeta sako ababodaboda kati by the right now they are very happy most of them in Kampala because bo bafuna ddala sente z'emyoga zino sente za covid zezadda mu myoyo netusasula ku basawo tumwami sente za covid zezadda mu myoyo kati webanga sente ekizibu kiri tukitakolinze tukigemye then you want the surplus to be squandered naye ate Bannayuganda bamuntu gwe kenyini wali wano n'otugamba nti sente z'emyoga mu bitundu ebisinga tezinatuuka bo benyini bebataba kubesetinga nga districts. So the district is there setting a zig, but it's government okay. Right now for us also we are ready. Our circles are these ones. They were assigned. So now we're getting a center. Is that part of the achievements? Is it with them centers of COVID-19? No, I will not dwell on that. That is one of the achievements. However,
the portion of funds Abanayuganda ze basonda mu malwaliro otuukayo twakendeeza ku mujjuzo gw'abantu abalwala COVID. By so doing, twabagamba by keeping social distancing, naye musobole okujja okwekebeza COVID, abasawo nga weebali. Kitegeeza n'abasawo baffe tubasasula ku ssente eza COVID ze basonda, singa eggwanika lyaffe lyali likendedde mu ssente. Abasawo doctors are paid. Abasawo bakola ku balwadde ba COVID waliwo ebigambibwa nti ennamba ntono. Era kyekiviiriddeko n'okuba nti emirimu gy'okugema abantu gitambula mu kaso. N'ennamba y'abasawo be tulina mu ggwanga abasoma obusawo nabo batono. Kubanga abasinga abamu bagenda mu Malaysia, bagenda mu USA nga bagenze to look for greener pastures. Tekivudde ku kuba nti I think oluusi emisaala gyabwe girwayo oluusi ne batuuka n'okwekalakasa nga ate emisaala giruddeyo naye nga bawa services eri Bannayuganda. Si ekiviiriddeko abasawo okubeera abatono nti olw'okuba nti payabwe ntono. No, ekiviiriddeko abasawo okubeera abatono mu ggwanga lyaffe nti abasinga twali tusoma history. Twakola outsourcing. Yes. Right now, twali twakazuukuka nga tugamba ekitegeeza twetaaga tusome ate okusoma obusawo omala myaka 5. Kitegeeza wonoomalira emyaka 5 ng'oli mu kusoma busawo. Then ojja kusanga omu eyakola history eyagenda mu busomesa ng'abaddeyo ebbanga ddene nga bo bangi nnyo okusinga abasawo baffe. Kati abasawo bwe tulaba nga tutegedde okubanga president yagambye scientists are going to be paid highly this time round. Okusingako bwe kibadde nga kiri nti batuyambyeko n'okendeeza ku Bannayuganda abafa nga bafa COVID-19. Mwami Kyago Basimba wakati katuddeko ewa Mwami Mayanja. Mwami Mayanja, I think wawuliriza bulungi speech y'omukulembeze w'eggwanga ku lunaku olw'okulayira. Twagala otukubire toki ku ggwe nga ggwe wagiraba otya era olowooza biki ebyali byetaaga okwongeramu? President lwalayira twalina omukolo gw'okugabula mu balongo. So nali mu ssabo nga tutegese okugabula kw'abalongo. So ebisingamu obungi nabimisinga kujjako aganyonyi gagawogana go nagawulira. So naye leero mbadde mu jam nga nzija mu tawuni neeyunira kooti kubanga leero mbadde mu kooti. Maze saawa namba mu jam tuse ku kooti late ku saawa 4 naye nfunye omukisa mbadde ne tablet nenzaamu nenfuna speech ya president ku YouTube. Nfunye conflict of decision. Museveni byayogedde kati categorizing entya ku muntu eyaze mu Uganda jjo alaba Museveni nga ekoni alaba Museveni for the first time, you would see a great statesman. Yayogedde ebigambo ebiwulikiko obulungi naye nga bw'obanga wayizenga ekoni nga watambulidde ku ttaka okuva Entebbe airport bayitidde ku ttaka akuba nti emmotoka ze batambuliramu zidduka nnyo sometimes oyinza obutafuna kyenjagala okapukyalinge. So then weebuuza, okay, if this is the case, if this is the leader who is proposing to make Uganda and East Africa the center of gravity of the Africa, a leader who is saying that through Pan-Africanism as a method of expanding our markets, that we produce for not only for ourselves but even for our African brothers. You would see a great statesman. Naye mwami waswalule yansomesa kigambo kye bayita symbolism. If he's a statesman, then ku mukolo ogwo yandibadde alicognizinga be yavuganya nabo. That is entirely your opinion. Ngambi yandibadde alicognizinga be yavuganya nabo, because you cannot talk about democracy, multi-party democracy,
when you do not acknowledge those that you compete with in this democratic dispensation. Now, bw'obanga oli musoba manyi Museveni mugezi yandibadde aleeta abantu nga Michelle Obama for such a colorful function. Naye aleeta batabitegeera nnyo beekooni. Sajja kyattu ne kituulaawo Museveni n'alekityalinga nekiddayo ne kigamba wow, Africa has a big papa. Now, Museveni bwe yadde ayogera ebigambo bye byabadde birungi. Naye bw'omala n'ojjukira nti is Yoweri Kaguta Museveni of 1986 till date. Now, bwe natandise omuwulira ng'ayogera bwe yamaze okulicognizing abadignitaries abazze n'okwebaza biki, where did he start from? In 1900, in the 21st century. In 1900, why every country in Africa, every African state was defeated by the colonialists, with the exception of Ethiopia. Yeah. No, the world has moved on. Once upon a time, England dominated China for how many? For an entire century. Give me a break. Okay? India and China at once upon a time were dominated by Britain for I don't know how many centuries. But they have shaked it off. They have moved on. Olwaleero president we China wayimirira okwogera, you will not even trace that once upon a time China was a colony of England. You get me? So when you see a grandfather who consistently reminds the bazukuru of the bad times, there's a problem with that grandfather. It's a very big problem with that grandfather. You see, even in communication, Masha, first and foremost, I'm cognizant that Masha was only born in 2013, 7 years. Was struggling omujjukiza ebyaliwo nga jjajjaawe tanazaalibwa. I'm talking about jjajjaawe, not mama we. Masha will always walk away. Hakuviira nanga mzee tali steady. Nga tambula nga agenda. Now, he lost an opportunity. Nade manyi tagenda kujja tubuulire the change is going to focus on. Economic growth. No, those were just rhetorics. Museveni yasomera mu masomero g'aba teacher abaali boogera ennyo aboogera a sea of words, a desert of points. And this is what he did on this colorful ceremony nga muganda wange bw'agyogedde. I'm going to break down byayogedde ebyandibadde bikola amakulu, but because yamiyandalinze ne yeetoolola, he lost the plot along the way. Ekirungi nekiriwo n'obujulizi obumu tulina nabwo wano mu studio ono byabadde alogootana nabyo bino alagidde ddala nti naye kennyini ng'omuzzukulu tannategeera mukama we byaliko. Is challenging product ya ICT. What would be their achievement that today, because of these scientific gadgets, you don't need a traditional journalist to capture an event, to capture an incident. And simply because it's not captured by a journalist, it doesn't discredit the content of that what? Kati naye contradicting oli omusirikale bwe bakuba ennyondo, it was a good story. This one omukazi bamukubye ebbeere ebidiika lyavudde nako, she may not be able to produce again. Kati onaabuuza komanda yabaddewo yalda kime gwe bwe bakuba ogenda mu adduweyo era ogenda mu ddwaliro. No, there's a very big problem, and Museveni byayogedde ekikulu yagambye 64% of the bazukulu are still sleeping. Wake up my brother, just wake up. Now Museveni yayogedde n'agamba mbu he talked about growth, economic growth and development. President Museveni is smart. Amanyi 98% of his audience are docile citizens. Greece abayise ba idiots, and he's very happy to call a fellow human an idiot, thanks to the Greece. Now, President Museveni knows that by large and far, he's talking to idiots, because you can never discuss growth and development without recognizing time. President Museveni ebintu byekubira mu kifuba that we have now excess in sugar. Countries with real leaders, serious leaders, these are achievements of
of one term. 5 years is enough. President Museveni yayogedde nti Uganda had a colonial economy from the 50s, which was disrupted by Idi Amin. He called it the illiterate Idi Amin. Museveni fails to understand that Dr. Milton Obote superintended over this colonial economy for only 8 years, right? Is it 8? Less than 10 years. Naye chatagamba bantu in the course of Amin superintending over this economy, Museveni and group were busy undermining state using barbaric methods. Now, with 35 years, is comparing himself to a colonial economy which was managed by the 3 C's and 3 T's. Tobacco, cotton, and what have you. Then coffee, cotton, and copper. Can we now measure the achievements of that colonial economy of the 3 C's and 3 T's? Bichibe bafuna. Ne economy no eyaba Museveni ba revolutionarist. What is the cost of this gains and what is the cost of these gains? The moment wogende yojja kutegeera nti President Museveni myaka 35 talina n'ekimu kyatekedde eggwanga lino, because I would ask my brother ayogere kintu kimu mu myaka 35 government ezimu yali emaze okukola project ya St. Lawrence Seaway. You remember? St. Lawrence mu myaka 35 a certain leader in Egypt yali amaze okukola Suez Canal. In 35 years. Let me pose this question before you come in. In 35 years, abasoma economics, waberawo kyojjeko engalo. Tell me one thing like this. Nti kino government ya Mwami Museveni ngeyeyambisa ebbanga lya myaka 35 kino ekikoze n'ekijjako engalo. We shall never again move back to do that to okwata ku kintu ekyo. Kimu kyokka bwe kiti. Political insurgents in the country. What do you mean by political insurgents? When we had an insurgence in parliament during the amendment of the constitution, that was an insurgence. It was a political insurgence. It ended by MPs walking in wheelchairs. So that's what I say. It is characterized by the military. It is characterized by the military taking over parliament like they did in the 60s. That's one. It will never happen in this country, Uganda, for someone okuva nagamba ati ngenda kulwanisa government ya Uganda. So that is one of the achievements for 5 years. Security, peace, democracy. It is covered. I don't want to take you further on that, because in Nakugamba, take time off and understand the definition of security, peace, and stability. Oja kujeno jetuli. Ochegede? No, oja kujeno jetuli. That security does not necessarily mean silence of the guns, but are the guns in Kampala and Uganda silence anyway? Are they silent? Mwami Mwami Mayanja ne Mwami Kyagulanyi njagala tuwuliziganye era nga mukulembeze eggwanga ogenze nayogera ku bintu ebimu bye yayogeddeko era nga ne ku bimu bye yayogeddeko mwabaddemu ensonga ya democracy. Well, President Museveni, I wanted to summarize this. President Museveni mumulanga ayogera. Ayina ebigambo byakozesa jja n'agamba wananchi, my people. The wananchi are benefiting. My people are benefiting. Bwamala n'agamba 64% are sleeping. So who are the wananchi? I think President Museveni aina abantu bakolera, and he has rightfully confessed once upon a time nti sikolera mwe bannayuganda. No. I think President Museveni aina abantu bakolerera nga si bannayuganda. Era abo bo bw'obagamba bamurating bamuscoringa highest. Be bamanyi peace and security kuba abekasese tebasobola muwera bujulizi ku kino. N'abo Mwacholi ne Mulango ne Muteso. Be bamanyi economic growth era be yabadde ayogerako nti Uganda it has a surplus problem. We have excess milk,
we have excess cement, iron, but who are the people who are involved in this production of these? Are they Ugandans? No. When I say the people involved in this production, are they Ugandans? So these are the people that President Museveni is talking about. These are the people who must celebrate for Museveni inauguration for the 6th term. Okay? I say it, and I want to say it again. That from this contradiction is in his speech. You cannot say that we are having my people are engaged in production, and as a result, we have a problem of surplus. And then in the next second, you say, but 64% are still sleeping. The question is, so who are the very people? Who are these people who are engaged in these activities? Atenge muko achievement ye NRM mwale totulo. Echo muchiyimbi emyaka abiri ema kati tweba kakutulo. No. Yagambe bachebase. How I wish they waked up to engage bakozese byobugagga byabwe ngetaka, good weather, etc., etc. But now back to the question. Museveni said he can't be lectured on democracy. He was right. And for the first time, nagambe mukama katonda weba, because Museveni never believes in democracy. No. You see, yes, the question is, will you put them in Scotch? Musego kwata abakazi wano tegwali go gwava mu nsuku. So nago tugukolera olunako nti this is a national day for raping and fighting women. No, it was a tactic of subduing some resisting families. Ngabajja ne balepinga mchala wongo olaba n'abaana abawala ne batadbawo ne batwala abaana abalenzi. That's how that explains child soldiers be balina. Robert, when you were speaking, I gave you time. That's how I'm going to debate going forward. So, ogomuze bajjana gwo wano tegwaliwo. Now, Museveni takiririza mu democracy, because we all know the tenets of democracy. Ye bwe yabadde ayogera attribute ye gyagamba nti he can't be lectured was that he has expanded the space, that more people now are involved in the governance affairs, most especially the women. Nagamba teri yo system erese bachala ku board nga system ye. Yes. That is okay. That is okay. But is that enough to define a democracy? Is that enough to define a democracy? Democracy deals more with the sharing of power. Power. These women you have brought on the board, do they have power? Speaker of Parliament, does she have power? Tell me. When Yabuza Museveni about the intruders in Parliament, did she get an answer? No, the speaker is not acting on the behalf of her husband in the family. She's acting on behalf of the public. So she made the inquiry public. She was supposed to come back and report back to us in public, but that is not important. President Museveni yayiye ekintu kye n'akiblandinga democracy. It's like you would get a rotten pizza. Ngerimu n'envunyu n'ogiteeka mu golden foil zino ezimasamasa. No, if Italian pizza ziri common, kati no yinzo tugiyitaani tugiyite Megan pizza. Megan njogera kono omukyala w'omulangira wa Bungereza. She's one of the most colorful. The Megan pizza. Kakati abantu bajja kulowooza nti really this Megan pizza is a wonderful pizza. President Museveni democracy way ali draconian. It is a synchronized dictatorship packaged in democratic attires. Tewali democracy mu Uganda, and is right mukino kyayogerera mukino teri yasobola mu lecturing, because in other countries the legislature is given room and space. The state provides an environment for that legislature to legislate on behalf of the population. Our legislature is a rubber stamp legislature.
In other democracies, the judiciary is given room and space to act independently. In Uganda, Museveni superintends over the judiciary. It's the judiciary, it's the executive, it's the legislature. If you doubt my assertions, wait when Parliament is electing its speaker. You will know that he's one of the members of Parliament without a constituency. Wait, Uganda is the constitution. Wait, when the judiciary has a very critical debate, you will know that is the Chief Justice without a wig. So, it is true, mutufu nnyo yayogedde mazima, no one can lecture him, kiringa bw'otasobola musomesa ku buyekera. Most especially the gorilla war tactics, ez'okujja n'okolako abantu effujjo, emisana ne wedisguisinga n'obeera muyekera, ekiro nga gwe abakozeeko effujjo. Ekyo President Museveni yekka yakisobola, and no one can lecture him on that. So awo yabadde mutuufu nnyo. Mu Uganda democracy takola. No, of course democracy mu Uganda tewali. Okay, democracy wa Uganda omugerageranya na democratic state kyendala. Tell me any other state that will equate with Uganda. Achitegedde. So tewali. Democracy is about the voices of the late abakulemberwa. Do the voices matter? Do the voices matter? Okokasia NRM, where Museveni is the chairman, it is only that matters. Mbulira ekintu kimu President Museveni kye yali ayagala ng'omuntu. N'atakifuna. Kimu bwe kiti. Tiyali ayagala nnyo kino, naye ng'abantu abasingamu obungi baagala kino n'atakifuna. In other countries, in Britain, during the Brexit debate, Prime Minister yaliko ebiseera byomaliriza. I know you are impatient, but I'm finalizing. In England, nga badde ku Brexit, Prime Minister yaliko yagamba nga Abangereza, guys, we need the European Union. Abangereza ne bamugamba ntayi. Abangereza ne bawangula Prime Minister waabwe. Era naye nadde ebbali n'agamba, the people have said. Gwe mbulirayo kimu. Abantu bayogera Museveni agamba the people have said. Mbadde njagala bino but the people have chosen otherwise. Tewali. Therefore, that is the democracy he has crafted. Kiringa ng'ekitanda. Nina omusingasinga yakola ekitanda ekyamagulu omukaaga. Naye neewuwo ky'osulako kyamagulu ana. N'oli kyamagulu. Naye oli yakola ekyamagulu omukaaga. Kati democracy wa President Museveni afaanana ekitanda ekyamagulu asatu. Teri yasobola mumusomesezaako. Ekisembayo tosobola kusomesa muntu myaka 35 nga tayiga n'osigala ng'omusomesa. Oba oli mulalu. Oba oli mulalu. After 35 years, there is nothing you can teach President Museveni. Museveni trusts in violence, intimidation, and suffocation of dissenting voices by using of patronage and fear instigated by state apparatuses. Yes. That was an afterthought. Because the other day yeta them space nga development partners nga America ne Britain aba isolatinze najukira nti agenda sigala eka. Of course with my African brothers. Okitegedde. Naye nze kyanyumidde mu speech ya President Museveni where Ugandans must pay attention. I think Uganda now is in receivership. We are getting ready for a new colonial master who is France. Chivawa ku deal ya signing wakati wa Uganda ne Total. And for the first time na President Museveni nali proud nnyo ayogera mu Lufaransa ng'avuluga abazungu Abangereza n'Abamerika yabayisiza bubi nnyo. And I was looking at this French ambassador. Ng'ali contented agambe no deal agenda kukola ki. So for me that was the highlight of his speech. Museveni is moving now to work with France, with Russia and China. Now, political players must analyze what that means. Omukulembeze yategeezezza nti abantu abamu bawakula entalo balabanga muli mirembe nga bawakula entalo. Nawe example ku kiri Libya, ekiri mu some parts of Nigeria, ekiri Chad, ani mawanga agamu agali mu West Africa. Era again, bukagamba bw'obiwuliriza ng'oli mugenyi.
you would say, oh, this man has that heart. He's concerned about the mess that the Boko Harams are doing. He's concerned about the mess in, is it Mozambique? Yayogedde amawanga nga ataano nagamba Africans must emerge. As a Pan-Africanist, nange nzikiriziganya naye. My only problem is his motives are not for Uganda. Museveni alinga Gaddafi. Gaddafi yajjanga wano nakola investments wano. These were not investments of Libya. They were investments of Muammar Gaddafi and his family. Now when President Museveni says we must go and deal with these people, it makes you to assume that it is Uganda to benefit. It is not Uganda to benefit, it is Museveni. Museveni wabadde ayogera yabadde akutugamba nti ekibadde ekirooto kye bulijjo is the African Union, the United States of Africa. Era yayogedde emphatically that America is the center of gravity for Western Europe. Russia is the center of gravity for Eastern Europe. China and India are center of gravity for the Asia. Kakati nagamba nti our aspiration, he was now talking to Kenyatta and the president for Tanzania, that our aspiration must be that Africa must have a center of gravity, which is the East African community. Hallelujah. Naye bino yabyogedde ali comfortable nnyo after the death of Magufuli in the absence of Kagame. Waki? Ebiruubirirwa biri egocentric. They are not for the people of East Africa, because we have been into this monologue of the East African community. Naye kikyusiza kitya obulamu bwa Munnayuganda? Kikyusiza kitya relationship z'abasuubuzi ne boda ya Kenya? So kitegeeza no. I'm saying if he's using the East African bloc as a center of gravity for the United States of Africa, we must interrogate the objectives, the motives. The motives, I am saying, they are egocentric, ziri individualistic. Kubanga by now, twandibaddeko ebitonotono bye tukutteko in the name of the East African community. Biriwo. Amafuta galiwo. Agazuulibwa tegazuuliddwa because of the East African community. Gazuuliddwa because that is another debate. I'm asking, kiki kye twakafunako so far unique nti kino kize mu Uganda ne kikyusa obulamu bw'Abannayuganda because of the East African community? Kiki? Bw'oyogera n'abasuubuzi bakyakomplaininga Kenya. Kiwulira? Rwanda board up to now is Charles. So what have we benefited? It's because these other partners bamanyi nti Museveni bayagala mu East African community bibye ng'omuntu. He wants to be the president of East Africa. In fact, Ruri yamaze n'ayatula ebizibu ya Daina ne Gaddafi because Gaddafi yabadde ayimiridde mu kirooto kye ekyokubeera president wa Africa. Tudeke wa Mwami Kyaguba ku nsonga za democracy mu ggwanga Uganda. Ekirungi bwe nange tumanyi bulungi eggwanga lino okusinziira ku Muganda Kristo gwatayagala nnyo, tumanyi bulungi eggwanga lyaffe gye lyava, oba mwalingamu okureetinga abakazi ngaffe tetwaliwo ebyalimu entalo which ebyo tubisuubira okubeera mu ntalo. Yes, rep okuba ebintu ebyo byonna tubisuubira okubeerawo nga olutalo bwebuli. Therefore sikkiriziganya na muntu yenna avaayo n'agamba nti eggwanga lyaffe tusobola okulizaayo mu kunyakulula ebintu by'abantu, mu kutema abantu embala ebyalingawo, mu kutakukkiriza kutambula kuddawo, nebagamba wooli ddayo gy'ova kubanga egyolaga amagye gasazeeko bali mu kutta bantu. Ebyo byonna gavumenti ya President Museveni tekikkiriza. So nemali Kagame, President Kagame one day yagamba nti it's very bad to assume that you are the teachers of democracy. For us, we fought for our democracy, and our people know very well that we are democratic. But what is the difference between Kagame and Museveni? The other one is in Rwanda, this one is in Uganda. There are two presidents. Excellent. So, nagamba kati ekizibu kulowooza nti mwo musinga okumanya what democracy is. So nga naffe ng'eggwanga lyaffe
nze wemba ntambula amanya bulungi nti obuzibu bw'abantu obwali bubeerawo nga jjajja wange abunyumiza ne muzeeyi wange bwe yali anyumiza ng'ava mu nsiko ebyo sisobola kukkiriza kuba nti muzeeyi wange yali annimba taata wange tasobola kunimba because is the first person I prioritize nemanya neŋŋamba yes muzeeyi kino kyaŋŋambye that's the reason as to why I'm a grown up boy now sisobola kukkiriza kugenda astray so therefore eggwanga lyaffe lirina okumuvinga as bo kye baali baagala Bwana Mayanja ayogedde ekigambo n'agamba nti kiki what have we achieved this of forming East African community whatever please President Museveni Joe yabawadde example n'agamba the reasons why USA is now taking control of the world is because begatta as states. Ne bajja ne bakola ekintu ekyawamu ne batandika okuforminga market. By the way, yagambye n'agamba once Argentina was the leading country okutunda ennyama munsi yonna kyatuukawo kati gwe ekyo oba tokitulira n'ogamba nti bo bwe bagaana okwegatta Brazil nesigala yokka olwokuba erima ebikoko Argentina nesigala yokka Colombia zonna kati yabuuza ekibuuzo where are they kati ffe wetwegatta right now tusobola as East Africa netufu olowooza Burundi lwaki yajja negamba kati naffe katwegatte ku East African community olowooza bo baali tebasobola kugazisa katale so that bo be balina ebyabwe batunda basobola otuguza naffe ebyaffe era president yeebaziza nnyo okubanga those people banywa sukaali waffe meaning the level of production of sugar yeeyongedde because the level of consumers the consumer base nayo egaziye kati awe tugenda okuva tugambe nti if sugar production yeeyongedde kitegeeza waliwo ekirala kisobola okweyongera that's lyric era ngamba abantu nti ova ku bintu ebyomuntu ali mu kusomesa enkulaakulana n'ogamba nti aveewo obufi nga totegedde what will come next obukati atamanyi how to play with the economics with the economy of the country ayinza okutusula mu katyabaga however tusobola tutunuulira if tutaddewo East African community netutekawo ne African community we first of all tuzimbulukuse East African community ebeeremu omuzinzi ffenna tumanye nti woba oyagala okugenda oli mu kusala boda kugenda Kenya oyise ogambye nti kansoke ngende nga ngenda kuyita Busia are there obstacles for now and what should be done okugyawo those obstacles if they are still there anyway okulaba nti abantu baffe basobola okutwala ebyamaguzi okuva mu Uganda okubitunda e Kenya n'abantu okuva e Kenya okujja mu Uganda without obstacles maybe if we learn that ebintu ebisigadde tugenda kubanga tweyongera kati kyenatunuulira one of recent nti twali tufunye obuzibu bwa COVID-19 ne tufunamu embeera ey'okusiba trailers ezaali ziva e Kenya kubanga yes economic growth Uganda being that we are a landlocked country we need those people more okusinga bwe batwetaaga therefore bw'ogamba nti Munnayuganda afunamu ki okuba nti bataddewo East African community President Museveni teyeyagaliza kubeerako president wa East Africa that's why right now the chairperson no that's why the chairperson of East African community yowa Kenya for now kubanga ye aligambye being that nze mukulu let me be there ombeere nga mbabuulira what to do as your head teyeyagaliza nkugamba nti buli kaseera nze munonde mbere chairperson wammwe no that's what we call democracy
gye bateekawo mu mbeera ey'okugamba nti amawanga geetongola. We are sovereign state. Kati nani Rwanda okuba nti President Kagame yasobodde kujja wano n'ogamba nti olw'okuba Magufuli yamala kufa kati President n'aweevingawo n'agamba nti kati kino kisobola okukolebwa kubanga bantu baliwo. Mind you, East African community yatandikibwawo when these guys are there. They were there. We were not in a democracy. We were not in a democracy. Is still asking that. Singapore tuna democracy. Singapore tuna twalibadde tekeka akalulu okukulonda president yalayidde eggulo. Akalulu amawanga gonna gabeera nako. Obuuziza ekibuuzo mu Uganda tuna democracy. Singa tetulina democracy twalibadde eggwanga lyalibadde tekeka okulonda ne tugenda mu boxi mwanyuma yange yagenda mu boxi yanga yafuna obulu 98 mu miruka emeka esatu bulu 98 nedda akalu tekasobola kubanga amanyi asoboka wangula osigera anoonya akalu which is okay. Yes, kati amanyi bulungi bannayuganda bakyamwagala era asobola okukabangula so tekasobola mujja mukategeke naye waaba akanoonyeza bulungi afuna beyond 58 etwafuna ku luno ekyamufuna 58 it is attributed to either two things. One, okuba nti banaffe abasinga the retard enkulaakulana ne babalisa abavuganya n'abo abamu beba otuusa ebintu ku bannayuganda ebimu tebituuka so enkulaakulana nebanga retarded because of bannakigwanyiza abo ababiri oba abatuvuganya n'abo abatatuusa bulungi mpeereza so tetugenda suubira nti president agenda kujja wano erukuli we tutudde agambe nti lwaki linekubo mwalizimba bubi unless nga waliwo omukulembeze wa wano amanyi bulungi nti linekubo lyetaaga lyaisapozi kuwera bwe liti nga bo tebakibbamu so webanga nabo bakibbamu kitegeeza president gyali agenda kubeera contented nti our country is moving enguudo bazikoze. That's the reason why bamusomera enguudo ne bamugamba luno oluguudo lwaggwa n'otuukawo otegeera yes buli budget basobola kubanga mulimu zeetaagibwa era nga abali mu kakiiko beebuuza enzige kati ye president waffe bakuba nti buli omu amuwuliriza is a president who listens to everyone woboze n'ekintu muganda mukyagambye nti waba asobola okuleeta bano be yavuganya nabo webanga bamuwadde kaadi okujja ku mukolo gw'okulayiza president w'eggwanga bonna babawa kaadi naye olwokuba nti bati okuswala mu bantu baabwe be baali balimba emyaka gyonna emyezi gyonna nga banoonya akalulu bo bagamba tetugenda agendayo kasooke tulinde kubanga banoonya bebakifuniramu nga tebalabawo so singa bazze nabo ne babeerawo the witness nti omukulembeze w'eggwanga amaze okulayira as I did balifuddeyo ne bajja ne bagamba kati now it's high time we work together nga Reverend Peter Bakalwa Mukasa bweyogedde. And right now, I'm going to work with His Excellency the President of the Republic of Uganda, Museveni, yadendiwa NUP okulaba nti abantu bange balina kye bafuna mu government because is now the new president of the country. So democracy wali mu ggwanga kubanga tusobola okutegeka akalulu abantu ne babalonda era naffe twagenda mu kalulu ne tugwa ne tujja ne tucomplaininga tugamba naye akalulu kaffe abantu baffe opposition batuwangudde so let us work together as leaders of the country of the region tulabe nti eggwanga lyaffe tulitwala mu maaso so democracy yaffe yeeyongera era right now nkuzizaawo negamba tetugenda kukkiriza muntu agenda kuzza buvuyo buno obusobola okulemesa eggwanga lyaffe ogenda mu maaso okubeerawo ensonga lwaki amagye gabadde mu kibuga bajje batwegatteko if they cannot defeat us let them join us we work together as the Reverend by the way is a credible man now I salute him kubanga yafuddeyo n'agamba bano bonna opposition abali mu Kampala wande Buganda yalikuwa n'agamba nti Shamim Malende MP wa Kampala
yagambye tagenda kulayira kubanga president agenda bamuganye okulayizibwa. Now webanga tulina ba chief justice ba mirundi ebiri mu ggwanga, chief justice omu agenda alayiza oli kubanga etteeka likugamba chief justice yalayiza omukulembeze w'eggwanga. We have one chief justice in the country, era yo yalayiza omukulembeze w'eggwanga. Kati gwe Shamim Malende oba omanyi tosobola toze kukolera bana Kampala wajja kwenoonyeza bibyo gana ogenda okulayira onyodde tufena so otwalina owenaalimu yesimbawo naye Farida wali Farida nani wali yali asobola kubanga asobola bulungi okutuusa empeereza kuba na Uganda kuba na Kampala. Dr. Stella Nyanzi yalimu otonumiza Stella Nyanzi nawe yagenda kunoonya musajja Kenya. Katutunuulira ensonga ya economic growth era ng'omukulembeze w'eggwanga yategeezezza nti ekonomi yaffe mu kisanja kino ate kye yatandise egenda kubanga ekula ebitundu 10 ku buli 10 egenda kubanga yeeyongerako okuva ku 6% kwebadde egenda kubanga yeeyongerako naye mwami Kyagulanyi kino kiraba otya mu taamu eno gye mutandise biki kubanga yagambye nti okuzuulibwa kw'amafuta kugenda kuba kuyambako ate ekonomi y'eggwanga Uganda okuba nti yeeyongerako okukula. Ekyo president waba akyogedde kubanga is now the superior, he knows ebintu byonna ebisobola okukolebwa. That's the reason as to why they integrated East Africa ne bagamba nti President Suluhu, President Kenyatta, President Kagame, President wa Burundi and Sudan, let them come together as one tubenga tusobola okulaba nti ebyamaguzi byaffe buli omu kya producinga nga muneta kirina basobola okukifunira market basobola okitunda. One of recent we signed an agreement between Uganda and Tanzania okulaba nti tusobola okutunda ya pipe zaffe z'amafuta ne refineries zikolebwa here and Tanzania kubanga Tanzania is easily accessible by the world market okulaba nti abantu abamu basobola okujja ne bagula ebintu okuva mu Tanzania. Therefore fenga wane Uganda wetwanga tulina amafuta gamaze okutandikwa okusimibwa n'okutundibwa okubeera refined bulungi Ghana asobola okuddabulula ekonomi ya Uganda because tubadde affected by COVID-19. Joe director wa International Monetary Fund yagambye n'okugamba nti Uganda obubanja bwerina butono nnyo it can be paid and we can also borrow them right now if they need okulaba nti eggwanga lisobola kubanja twongereko ebbanja. Yes kubanga wobanga osasula bulungi nga nze nakuwola $5,000 ne kugamba myezi 3 jakuwola mazeeyo nembanga mwezi gumu ompadde emitwalo gyange 4 nkubanjayo mutwalo gumu woboza okwewola ng'oli mu crunch basikuwa so nkuwa so ekyo omukyala kyeyagala nagamba nti Uganda weeri walungi nnyo sigamba nti olwokuba balaba amafuta but we can as well pay ebbanja lyetulina ne tuba nga tusobola n'okweyongera if zetutunda amafuta tezinaba kutandika kukola ki kuvaamu naye president aliko okushuwa ekisanja kino nti amafuta bajja kusobola okugatunda era ebbanja lyetulina tusobole okuba nti tulisasula ne bannayuganda benyumirize mu mpeereza ne mu nkulaakulana ey'eggwanga through the service delivery. One, wenjogera service delivery ntegeeza okuzimba infrastructures okusobola okuyisa emwanyi nga mu kabaka nani ono Ronald bamuyita Katikkiro wa Buganda byagamba nti asomesa abantu nti mwanyi terimba emwanyi zaabwe batandika ozitunda n'ozitambuza nga bazikuba mu byuma amasannyalaze nga tugalina obanga ozimbye industries ng'osobola okukuba emwanyi n'ofunamu kase n'osobola otunda emwanyi zaffe ebweru twafuna ennyonyi twaza airline Uganda airline tuli mu kuzimba Uganda Railway naye eddewedde ku mutindo okuva kubanga yaliwo
byali bikaddiye ebyana bya trade bikaddiye. So tuli mu revamping right now tuddewo tudde ku mutindo tube nga tusobola okuzaawo Uganda Rail ekitegeeza even the transport through air and rail and even water tujja kuba tusobola okuba nga our development yeeyongera and growth. So therefore president yayogera n'agamba nti eggwanga lino ligenda kukula by 10% okuva ku 6% yabaddeko. Actually ye we yagira mu buyinza twali mu negative nga bwoba tunuulira kubanga waliwo cash crops nga naye nga tutundawa we were selling raw not processed. Ng'emwanyi womala ozinoga n'oziteeka mu ttaka n'ozaanika n'oziteeka mu bukutiya n'ozitwala ne baziparkinga ne bazitwala ebweru ezo that's unprocessed raw coffee. Kitegeeza tugenda tufunamu busente butono as compared ku what we want okulaba nti tuzimbe industries tusobola okutunda kubanga ekintu obanga oli mu kutunda ekintu nga kiri raw nga it's not processed ofunamu sente ntini. For example milk, if you sell amata mumaze okajja mu nyana munte ne mugateeka mu bidomola ne mugenda ogatunda musobola okatuusa abantu nga gamaze okwonooneka. So ffe kyetutunuulira first of all work on that milk. If you package musobole okufuna mu packaged milk mutunda amata nga gali packaged bulungi mufunamu sente n'omulimi n'agaliwa mu byatunuulidde bisobola okukolebwa industrialization. That's what we are looking ICT. at. Yes, we are increasing. We work on industrialization. President we letting investors never to so kitegeeza munnayuganda batakyasigaza mulimu. No, because investors are taking over. Investors they come in bajja kuzimba industries, bajja kuyambako kuzimba industry kubanga tutunulira type of president by then yagamba in 2016 yagamba nti buli mwaka ayagala zimbengayo industries 2 mutano naye ng'obuzibu bwe bwali bananyini mataka bagamba kubanga balemesa newali namanzi bamulemesa yazimbawo industry ya gundi eyamaliba abawo ne bagamba nedda ffe tutwetaaga kujja kuzimba bano ki Uganda nkyagamba empaayo example emu president kyayagala ndikyakola waawe namanzi yali aze bagamba naye wano wetwetaaga tuzimbawo industry yamaliba mulova mu Buganda tebalina balunzi bandi ente ziva mu west and some mu east. Okay. Naye mu Buganda eddakiika tulina ntono nnyo ezisigaddeyo naye njagala tuddeko ewa Mwami Mayanja. Mwami Mayanja nga tanajja tukkirize nti president bwe yagende n'amanzi n'abagamba tuteeke wano industrial park. Bannayuganda abasiibe awo bagamba nedda muze kubba ttaka lyaffe. Tukkiriza. So tukkiriza webale nnyo byonna by'otugambye. Tuteekewo ku nsonga ya economic growth y'eggwanga Uganda. Ku ekonomi ya Uganda ogiraba otya okusinziira wa we tuli ssaawa zino? There has been growth, not development. And the growth is attributed to very many factors, including donors. Nenga sinagendayo ebyo zikiriza nyamba alabafusha eno okumumakingira sense ku bimona ebingi byakola kino. It's an NRM habit of flooding you with a sea of words with invalid points. Nakubuziza munnayuganda kiki kya benefitize mu East African community ekyo kyandibadde kimuwa pride buli mukulembeze lwayogera ku East African community. Ngedda abantu bwe bawuliranga budget abalinda ebbeeyi y'emmwanyi n'ebbeeyi yaki ya pamba. Now ompadde ekyokulabirako nti president yagambye nti olwa East African community we are taking sugar to Kenya. Thank you very much. Now
njagala ombuulire wali otuta obudde bwo okuinteractinga ne alima ebikajjo ne akola mu factories ebikajjo in how taking our sugar cane and sugar to Kenya bwe kikyusiza mu bulamu bwe, because I would expect as the market expands, as the investor makes more profits, the changes in income are also registered by the farm. Mu Uganda bani abasinga okuba kerero lwaleero and then farmers abalima ebikajjo. Research has it, my personal research. Omukozi akola mu factory ekola sukali casual bala akolera shillings kasanvu oluna and is the best paid. Mujinja wali abantu abakola 13,000 oluna. Now that is why the industrialization attempts by the NRM, it's a burden elibanansi kyekiri kyenaga nti Museveni babagamba nti my people have benefited. Now I can assert that his people, mweno example yoka, are the foreign investors. They are benefiting in their selling sugar, but remember these foreign investors bajja wano ku incentive singa free land, free power and tax exemptions. What do they give back to the wananchi, to the native Ugandan? Cheap labor. Very low prices for their agricultural product. That model omulimi agenda kusigala nakugamba nti wali abaana ya nali kisugwe batambula batunda obutungulu aga to obutungulu 17 basiringi 5 jangola wo omulimi bwaswa bwafiirwa. You understand, they are making a mockery of a farmer, and someone stands on TV nagamba agro industrialization when someone is making a joke of a farmer. Now President Museveni is banking a lot ku mafuta. It means two things. One, bine bidala byonna bigani. Agriculture bigani. Industrialization bigani. Naye abadde ayogera ku economy yabo bote nti bwe bajjira sugar, I mean cotton and tea, no cotton and coffee, they had collapsed. Era agamba mu speech yayina ebifaananyi byaddalaga of estates ezaali ez'amajani ezafuka ebibira. N'agamba nti they are those coffee and cotton were limping on. Now President Museveni, agriculture he has failed. Wakiwulira, industrialization he has failed. Now tourism, you don't have industries, you have factories. Industry is a big thing. Now tourism is limping on. It has been damaged by the pandemic. Yes. Now Museveni asigaza one golden ticket, that is petroleum. Now there are those who say that petroleum yonna gye bamuzuukudde ebamu exploiting and what have you, the success story, the magic has not come. A very good example is the Niger State and Sierra Leone. The petroleum magic mugana amawanga yakola ki? So nze nga tunulira bino ebintu I don't sijjako koti yange kuzina mazina nti we are now ready for a takeoff as a result of oil, because we know the problems of oil. Mu mawanga oil gyabadde, especially with a corrupt culture, amafuta tegakola miracle. It may not. In fact, President Museveni yayogedde jjo bano bakyaguba Robert babadde bali mu biyungula bya nyama tebakitegedde. Yagambye nti alina diplomat omwe yamugambye munaye mmwe mwene enkuba nali nettaka egimu, why are you complaining of poverty? Literally this man was telling President Museveni that with agriculture nga eri bantu abali creative enough, you don't need oil. I think yachogera even during COVID-19 nti bana Uganda balima yachita mmere ya lero balima bakolera lubuto tebalima ko mmere ya kutunda balima ene yo. Then I will say that people choose a leader of there, because when you look at the budget, you have heaped a lot of importance to agriculture. Does it reflect in the budgetary allocations? Yes. So the
The economy of Uganda will only change if Pastor Kakande, Pastor Kayanja, who else? Mama Fina, Singaba Janeba Gatamani. We need a miracle. Singaba Janeba Gatamani, never quite economy, papa. Maybe something will. Because theories of President 7, Faith, Zanibade Zirese answer by now, make a unity disappointed. This middle income status was supposed to happen in 2014. 2014. It has now been extended to 2026. It's like Ngamusambo Mupira, or not gold. No, and I've told you again and again, you cannot divorce corruption with the NRM because the entire idea of the NRM was a corrupt idea. You were Bamukuba Karuru, you got 0 votes, there were courts, they again Nagena Musuko Okole Fuji. Museveni, Yakaya Rose, Antingabwarwana, the Obotes and Amins could do miracles, Ngari busy at destabilizing the countryside. So if you agree that you were busy doing operations in the countryside, then you cannot call people idiots for failing to deliver economically. However, for to holding accountable or dismantling a foundation, if you have internalized the policies of Dr. Milton Obote, if Obote had been given 25 years in power, I want to put it to you, Uganda would be a Singapore by now. If Obote was in power for 25 years, Uganda would be a Singapore. And let me tell you, for Uganda to develop, put Museveni and his establishment aside, you would have immunized the corruption. Uganda has brained people. The message is in there. One time Muntu Yagamba, the President Museveni, bw'omugamba nti Uganda etambula, akubuza gwe basi tojulira ng'envuuma. Era etambula. Naye bw'omugamba nti twasimbudde e Masaka ku ssaawa 12. Akati ziweze 8 tetunaba kusala, tetunnatuuka mu Lwera. Agamba gwe tolaba abantu wano si we twali. So every time President Museveni will compare himself with the past, not with the future. President Museveni will compare past ajibadde so future tanajibe. No. Leaders think progressively. You lead progressively. President Museveni is leading within his past. Even yesterday, he has an opportunity to give Ugandan a new breath of life. In 1900, oh my God. So when shall that narrative end? Okay, the British came here and did all the havoc. Yes, the Baganda were disunited from Banyoro. Yes, but that nonsense is not marketable in ICT. But it's telling us that opportunities are in ICT. Now, that nonsense is not marketable in ICT. Njagala kusibula abatuliza ngambagamba nti one Abannayuganda naddala mwe abali mu diaspora mwe abakusala semukiti mugamba mufunye omwana wammwe abaddira struggle y'abantu ne mugifuula tribal abajeregerera abasajja ba statesmen nga Dr. Chiza Besigye ba statesmen nga General Gregory Mugisha Muntu ba statesmen nga Dr. Olalo Tunu abali balina vision ya struggle abali bamaze banga dene nga basacrificing okugatta abantu because abantu abategase people who are not united cannot do anything. Ne mubajerega ne mubavuma ne mubukola kinadde tunulira ebigambo Kyagulanyi byayogera Msimanyira bado bastairo simanya bano tubayisobola yana ebigambo bingi nnyo naye byonna byakujeregera bantu mwe mwekube mu kifuba mwetondere bannayuganda abanoonya enkyukakyuka mu mirembe tuddemu tutambule because na kino kye mwalimu ekya mission 2021 wallahi billahi tallahi kali kawanyi lastly as I wind up nze ndowooza nti Uganda mu myaka 35 yandibadde at least ekoze the institution of politics
ngejizimbye nga n'omwana omuto amanyi nti when I grow up and I move in I will engage my entry point will be here the rules of the game are this and this will be my exit point. Okay. Process etaina exit point fallinga in nga bwe yagwira Gaddafi. Toyanziza nnyo mwami Mayanja toyanze ge mwami Kyagulanyi Ssibula abatula bate mu dakiika ntono nnyo budde butuweddeko. It is a mess or comparing nti singa obote baali bamuwadde emyaka 25 singa Uganda eno eringa Singapore ate gye yali agenze okuba nti agenze efuna magezi. No, it was a Commonwealth summit, don't deceive. No, it was a Commonwealth summit. Yali agenze efuna ki magezi. So therefore eggwanga lyaffe mbadde ngamba nti omukulembeze yenna kubanga Mwami Mayanja ayogedde n'agamba nti waliwo omuntu ng'omuwa myaka egi buli kimu ne kikyuka naye kati yeekyusizza Obote yajja ogwasooka n'agenda n'akomawo n'ogwokubiri era ne bimwokya. So omukulembeze asobodde okubeera naawe emyaka tugenda mwana ng'ate osenvudde ebbaasi zaalinga ziva nga oba otudde mu bbaasi okuva e Jinja okutuuka e Kampala mutambulirawo 4 hours. Right now olwokuba nti tulina bano ab'ejjalabi agula emmotoka nga mu kibuga agenda talina kyagenda kukolayo adde ewaka bebo abasobola otuleetera jamu. However, we are working on the roads. Kati enguudo omuntu osimbula wano kati zino saawa enkuba bw'etonnya zino zigenda bula saawa enkuba bw'etonnya wali mu Kalitunsi ebuziga tosala iyi lwaki amazzi nze nga we nayisenga enkuba etonnya okakasa yes iyi mwami Kyaguba olunaku olw'Emmande twayitawo nga waliwo n'omwana gobava okunyuma yes nga amazzi gasala so kitegeeza mwasala amazzi gaali gasaze naye nga muyina kulinda emmotoka zitambula kasoobo naye ne muyitawo omuntu atambuza ebigere gwe tutunuulira muntu atambuza motoka togenda kunenya president olwekyo. When you look at some mu Kampala tulina executive director tulina road mayor tulina ba mayors aba divisions. Road mayor afuna miliyoni 16 mayor wa division president Museveni afuna miliyoni 3. So kati abasasula ezo sente lwaki tebagamba government yagana kuba sente z'enguudo ezo. Poor planning of the people at the state authority, poor planning of the political heads in the division, planning of the appointing authority which the president. No, when I appoint you mbakusuubira nti kyogenda okola you at the best of your knowledge. Mwami Kyaguba Ssibula abatulaba obudde butuwedde. Bannayuganda ababadde batulaba abali ebweru n'abali wano sibayisaamu maaso era sibavumye ogamba nti we have 3 categories of people and 3 categories of leaders. We have the idiots, we have the tribalistic people and the citizen. Wabanga ogenze nosoma as a Greek word idiot or a tribalist or a citizen ogenda kufuna difference ku kintu kyekugambye omanye wawe oyimiridde. Kankwagaliza ekyo njagaliza Mukama Katonda akunkuumire weekend ennungi. Tweyanziza nnyo Mwami Kyaguba ate omuganda agamba akudira mu luyimba taluwumya ono sigenda okuba nga ate nsukawo mwebale nnyo mwenna ababaddeko. Marvin Stewart Egoye webale nnyo okuba nga olaba agambe well articulated Kyaguba Katongole Robert keep the flag high the alternative Uganda. Thank you too for the show. Nawe webale nnyo okubeera nga ate obaddeko era n'agamba nti need to be hosted someday. Munange agenda ku page ya the alternative Uganda enamba y'essimu gy'okulabako yogera n'omwami ajja kuba ate akubulira ebisingawo kwebyo. Twemerireho Alex nawe bale nnyo okubanga mukwano gwange obaddeko nga olaba mwesige Joram Chejojo agamba wrong lecture from him eno message no comment yazze Mwami Kyaguba gwe wabadde oyogera I think wabadde oyogera ku nsonga ya ebika by'abantu ate bye tulina mu ggwanga Uganda aboyogeddeko muli ba idiots n'abalala. Mutale Farouk Hussein nawe bale nnyo okuba nga olaba agamba nti yeerayiza naye nga mwebale
mwebale nnyo mwenna ababaddeko abatulabira mu Uganda n'ebitundu by'eggwanga eb'enjawulo awamu n'emitala w'amayanja mwebale nnyo mwebalirira era twagala okusiima obuwagizi bwe mutuwaate obw'enjawulo amanya nze omumbejja luwedde Lilian ambadde ne mwami Mayanja Robert ate era ne mwami Kyaguba Katongole Robert era nga tubaddewo okuba nga tusosotola ensonga zonna nga bweziwulidde abadde producer for lunaku olwaleero ye mukyala Nabukera Teddy Tenjo ate nga abadde ku kamera ye mwami Rogers Tulia Habwe director affe olunaku olwaleero abadde mwami Jeremiah Mukibi mwebale nnyo mwebale ddala kambagaliza weekend ennungi mubeere bulungi mweraba The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.